abali ku Diaspora TV mbabuzaako mukama yebazibwe kansubire nti muli bulungi amanya Joy njagala okubakulisa omwaka guli omukadde mbadde sinabakudda and I want to wish you a happy new year kansubire nti muli bulungi tukomyewo nate mu programu yaffe eno guno omwaka 2021 tugenagezaako kubayitira abantu ab'enjawulo abamu abalabako abamu bagenda kuba bapya tugenda kuyiga ebintu bingi nnyo mu guno omwaka nate nga mukama katonda nga mubenzi waffe olunaku olwaleero nina omusumba Reverend Amos Kimera mumanyi nga Reverend owa St. Peter's Belmont tamberedde mwangu wa kufuna naye nebaza mukama katonda nti mulina tugenda kwogera ku relationships naddala ku dating oba before dating agenda kutubuulira ebigambo bingi naddala gwomuvubuka ali eyo ate naba kudatinga n'abantu abakulu nzikiriza byomu waali mu stage anoonya okwagalibwa omukwano kintu kikulu nnyo mu bulamu bwaffe kubanga kyekibuildinga obulamu bw'omuntu spiritually, emotionally, physically, mentally and socially. So twetaaga omukwano tusobole okubeera mu bulamu buno nga tuli basanyufu nga tweyagala. Ani atayagala kwagalibwa? We all love to be loved, and if you give love, that's what you get back. Omusumba waffe agenda kutubuulira ku ebyo ebigambo. Reverend, nyansanyusa okulaba. Nange bwentyo weebale kunnyaniriza ekirungi ogenze n'ogamba nti omukwano guno bwe tutandika okugwogerako tegukoma wano we gutandikira otandika okulabira munno n'otandika okumwagala n'otandika okumulowoozaako mu bulamu bwo bwonna obwa bulijjo omukwano ogwo gubeerawo ekitegeeza dating oba ne courting kye twogerako kisukka ku lunaku lw'osoosa okulaba munno n'olyoka ozimbirako eyo yonna gy'olaga paka kufa bwe tugamba kubanga era ne mu birayiro byetukuba mu makanisa oba yonna ku mizikiti abantu gye baba balaze tulowooza nti kitutwalira ddala paka kufa. Hey Reverend, kansoke nkusabe weyanjulire ku balungi abatulaba bayidi Diaspora TV. Reverend yani amanya gange nze Reverend Kimera Amos nkulira oba mpeerereza mu St. Peter's e Belmont. Ndi musajja mufumbo nina omukyalo omu ate nga mukyala kubanga ekyo baŋŋamba wano mu Amerika kikulu nnyo ate nga mukyala tulina abaana babiri omu wa myaka 7 omulala wa myaka 2. Nsanyusa okulaba Reverend yo namunoonya kuva last year nannemesa okufuna ndowooza ekkanisa emuuba naye nga webala okuweereza webala okujja ate guno omwaka 2021 gwosoose so kyebaliza mukama ngenda kubaano nga studio giwadde omukisa. Amiina. Kakati Reverend twagala kumanya ku dating abaana ab'obwana abaana ab'obulenzi biki bye banditegedde biki bye twandibadde tumanya before nga tunakulowooza nti tufuneyo munnange tutandika dating. Ekigambo ekikwatagana ne dating kikwega tulina ebigambo biringa 3 mu lugendo luno olw'omukwano bye tutunuulira ennyo. Ekimu ku byo kye tuyita dating eyo y'entandikwa ya byonna ate ne tuvaawo ne tugenda mu courting. Eyo courtship nno omuntu ebirowoozo bye aba atandise obitunuuliza obufumbo atandise okugamba nti yono kakati gwensazeewo. Mu dating wali ekibeerawo tuba omanye olulimi Oluganda terukyawula Luzungu luno lwe lukyawula wali obeera okyalaba bulabi munno. Kakati mu dating kye tuba twogerako nti bangi abazze ntandise okufuna ekirowoozo ndabika nange nkuze ndabika nange neetaaga omubeezi empewo etandise okunfuuwa ebintu ebiringa ng'ebyo. Kakati gye tweyongera eno olw'okubanga oba olaba abantu bangi ekiseera kituuka n'ogamba kaakati aluwa gwe nnyinza okugenda naye. Ekyo kye kikutwala mu kiri kye tuyita courting. Kakati mu courting awo ekigendererwa kyonna osazeewo ono yekka kakati ngenda mu marriage. Eye. Ogambye nti mu dating mbadde manyi mba mu dating ngenda datinga omwana ow'obulenzi omu oba omwami omu naye obadde okyogera n'ogamba nti baba bangi. Atyo. Ekyo kikkirizibwa. Mu dating
dating toyina commitment yonna gy'okola. Toyina commitment yonna gy'okola. Nsanze omwana omulenzi alabika nfaananidde bulungi, alabika oyo ajja kunkolera. Naye ebirowoozo byo tebinabeerako ene commitment. Ekitegeeza osobola okubeeraawo ng'olina abalenzi bonna bataano. Naye nga tonagamba nti ono gwe ntunuulidde. Omanyi bwe tuba tulowooza ku bufumbo, nze obufumbo mbugeraageranya n'okugenda mu dduuka. Ogenda mu dduuka n'ogamba ngenze kugula lugoye. Waliyo engoye nnyingi, ku mudaala osangako engoye nnyingi. Kakati n'otandika okugamba kakala ako kanyumidde. Kakala ako kanyumidde, naye ate sayizi eyo si yentuuka. Naye ate ako tekajja kugendera ku ngatto. Olaba naye nga zonna nnyingi, eyo ye dating. Wow. Ate nfunye ekipya. Tulina muntu bwentera okulaba nti okujjaho ng'omuntu amaze okuteekako empeta kadde tazimenye. Nali manyi by'abantu buntu nti ate tekikkirizibwa. Dating kikkirizibwa kubanga okyanoonya. Naye courtship awo oba tokyatunula walala wonna. Oba omaze onoyeka bwentunulira. Nga tukyanoonya olina abakyala bataano baba abavubuka bataano. Biki bye nali tunuulidde ne ŋŋamba kino neetaaga okuba nga nakyagadde mu mwami anaafuka taata w'abaana bange oba my husband oba omukyala. Otyo kaakati ojja kunzikiriza nkusomereyo ekyawandiikibwa kimu kyenjagala ennyo, kiri mu ngero essuula ya 22. Engero ye Proverbs essuula 18 olunyiri lwa 22 lugamba alaba omukazi okumuwasa aba azudde ekirungi era afuna okuganja eri Mukama. Kakati awo wetutandikira biki bye twanditunuulidde. Ngenda kukuyisa mu stage 3 oba emitendera 3 egijja okukuyamba okutegeera kiki kye kitegeeza okutunuulira omuntu agenda okufuuka taata w'abaana bo oba okutunuulira omuntu agenda okufuuka maama w'abaana bo. Ekisooka ku byo okunoonya kye tuyita search. Kakati mu dating tuba tutandise ku step esooka ey'okulaba taata w'abaana oba maama w'abaana gye tuyita search. Kati mu search omwo mulimu obutendero obulala obutonotono. Gamba bwe mba mazima ddala nga ntandise ku search kiki kyenjagala. Kakati awo ng'otandika okuwandiika wansi. Njagala okufuna omusajja. Musajja ajja kuba muwanvu. Musajja ajja kuba wakatakketakke. Musajja ajja kuba kwegamba kitandika naawe okutegeera kiki ky'oyagala. Kibanga okugenda mu dduuka gye batunda kofi. Ne bakugamba oyagala kofi. Wabeerawo cappuccino, wabeerawo ebika ebyenjawulo. Kakati gwe mu mutima gwo n'otandika okugamba njagala cappuccino gwe nja okunywa olw'ensonga zino. Kakati awo we tutandikira mu dating, tutandikira ku search eyo. Search eyo etandika naawe biki values ki ze nnina. Take an example. Nze ndi musajja akeera ennyo. Kakati nagamba omukyala gwe njagala okufuna. Njagala naye abeere ng'akeera. Naye twagenda okukitunulatunulamu nga ngamba bw'anaaba akeera nga nze bwe nkeera, ani anaabeera n'abaana wano? Kugamba omwana aluddewo okuzuukuka n'ebiki. Kakati awo qualification yange ey'okukeera n'engikyusaamu. Ne ngamba nfune omuntu nga ye asobola okuwummula ekimala. Kakati awo n'otandika ogenda mpola mpola. Naye nga kitandise naawe gwe ekiki ky'oli nze ndiki. Kubanga abantu bangi bajja n'agamba nze njagala kuwasa omuwala omukristaayo. N'omugamba yagala kuwasa muwala mukristaayo. Mukristaayo nabaki? Eyo no tugenze ku step number 2 mu search. Nti bonna bakristaayo naye mukristaayo nabaki? Waliwo omukristaayo asaba ku Christmas, so naye mukristaayo. Ne wabaawo omukristaayo atava mu kanisa nga ye obulamu bwe bwonna ne bwabeera waka abeera mu kanisa. Oyo gw'onaagenda naye. Kati jjukira omaze okwetegeera. Kakati otandise okuzirowinga down. Nti ngenze mu dduuka nindaba olugoye
njagala olugoye lwa kiragala size bweti emikono ginaabeera mimpi ginaabeera miwanvu olaba kakati otandise okupimaapima okubeera ne details ku saaki ye kakati ne bw'otuuka awo n'ogaa nti kale ndabye omuwala nga mukristaayo ndabye gwenjagala agenda ku Sande n'asaba n'abeerayoko kakati n'olyoka ogenda wansi ne weebuuza nze levo yange ey'obukristaayo gye ndiko ekwatagana n'omuntu oyo gwe ngenda okutambula naye kakati you are starting to merge the two kubanga ekyo nakyo kikulu toleeta buleesi muntu n'omuteeka mu maka olina okugamba wano nfiitingawo kyekiri kye tugamba wali ku mbaga ne tugamba nti osanze omuntu afiitinga the two shall become one kakati awo ng'otandika okugatta points zo olugoye lunayagadde lwe luno bwe nduteekako ye size gyenjagala kakati awo omala okutuuka awo otandika okwaprochinga level 2 level 2 gye tutuukako kwe ku appreciatinga okusiima kyenfunye wano olugoye lujje lwakubanga luliko byenjagala size yeeyo kala yeeyo kakati ntandika okwapreciatinga kyova olaba awo ogendera eri mu kasinge n'olwambalamu ne weetunuulira olugoye luvuddeeyo lwerwo kakati teri bw'ojja kuddukanya bufumbo nga tosiimye era abantu abasinga awo we bakolera ensobi nti agenda mu search naye bw'ava mu search apaala bupaazi tugende batukube embaga ne bagenda naye nga talina kya appreciates bwe mba nteekateeka abantu mu bufumbo ekimu ku bintu byembabuuza oluba okujja gyendi ekigambo kyensooka obbabuuza munnoono wamulabako kaki kakati nze nnyinza okugamba nze mu bulamu bwange nayagala nnyo omukyala anyamba okulowooza kwegamba saayagala muntu gwendeeta munange omwami bwotyo bwogambye kale tugende n'ekyo njagala omuntu anchallenginga nti okutta omutwalo gumu n'oguteekayo gugenda kukola ki ekyo nekinye kwegamba kyafiitinga mu values zange ngenda okusanga nti omuntu ono gwe nasiima ng'alina quality eyo ng'ate enkulu nnyo era abantu mbagamba oluusi bwe mba ngenzeeyo ne mbuulira n'enjogera n'eki mwe mwena musobola oyogedde bulungi okoze bwoti ne mumpaana waana mala kuddayo wali ye n'ampa akabonero kakati ey'example gye wakozesezaawo yabadde tenyumirawo oyo okugamba oyo ekyo kye namusiimako ekirala kye namusiimako mukyala wa nviiri nze mu bulamu bwange nayagala nnyo omukyala alina otuviiri nga mbeeraawo nenzituunako nenga Katonda watonda omukyala ono ekyo kikulu nnyo era olumu yagenda n'azisalako n'empulira nze nanga ntabuse olw'okubanga kali kensiima kemwagalako nkalaba nga akajjeewo so level 2 ye appreciation ate appreciation tekoma nga omaze kumulaba kati n'ogamba kati eweddewo appreciation paka kufa omuntu kuba guweddewo era kyovula abantu b'ensi ze basekerera nnyo bagenda ne bakuba ennyimba ne bagamba omukwano gunyuma nga gutandika bwe gugira kakati bw'oba ng'okyalowooleza nti omukwano gunyumya nga gutandika ate bwe gutuukaawo ekitegeeza appreciation eba eweddewo obufumbo buba bugenda kukulema so leve eyo ey'okubiri nkulu nnyo kubanga eyo ekutwala paka kufa buli lwenzira yeewaka ng'alina akaviiri kakyusiza neŋŋamba ate ako nga kanyumidde nnyo naye abeerawo nga buli kiseera ayiiya akaakanansanyusa kakati mu bufumbo abantu abasinga nze basekerera nnyo atuuka mu bufumbo n'agamba kasita nfunye empeta kiwedde awo obufumbo buba bukulemye olina okukuumira omwami wo oba omukyala wo ku bunkenke buli kooleeta kapya n'abeeraawo ng'alowooza naga kakati oba agenda kuleeta kasitayiro ki n'oleetaako ebiri nga takalabangako n'asanyuka kati n'omwami kimuleetera okusigala nga agamba kanindirire ekyo
kyekiri kye tusomye mu Bayibuli nti omuntu alaba is the first search. Alaba ekintu ekirungi. It is appreciation. Appreciation eyo bweggwaawo ebintu byonna bibazigana. Kaakati olwo nitugenda ku step erabika ng'esembayo naye ate nga yeggula byonna. Mukama Katonda n'akubamu sita. Eyo step nkulu nnyo. Kyova olaba ngamba abantu nti tusobola okukola bino ebyokugenda mu makooti wa. Naye omuntu yenna alimu obwa Katonda mu ye alina okugenda n'afuna stamp eyo. Mu kanisa abalala bamugenda mu mizikiti yonna gy'oba olaze stamp eyo nkulu nnyo. Kubanga oyo yagamba nti ekyo nkikkiriza. Nkitegeera ntya omusajja Katonda bwe yali amutonda yamutwala n'amwebasa. Naye abatannamwebasa Katonda atonda ebintu byonna n'abireetewo omusajja n'amugamba kaakati biibyo. Tandika biyite ky'oyagala. Buli kyonna kyekiyita nti ekyo eyo nte ne bagituuma ente, eyo nkoko ne bagituuma enkoko. Naye bwe yatunulatunula n'alaba omusajja akyalina ekimubulako. Kaakati kyava mukolera omubeezi. Era tutegeezebwa nti omusajja bw'azuukuka bw'ati mu tulo n'alaba kyeraba amaaso ge ne geekanga. N'agamba bannange mazima ddala lino ly'eggumba ly'amagumba gange. Olaba appreciation. N'alyoka amutuuma erinnya nti anaayitibwanga omukyala. Ekyo nno munnange ne kiryoka kikola amakulu mu bintu byonna. Nti Katonda ekyo kye yavugira n'alyoka asimba. Kyova olaba era Bayibuli egenda mu maaso n'eryoga nti kyanaavanga aleka kitaawe ne nnyina. Ne balyoka bafuuka omuntu omu. Katonda n'asiiringa eyo level nkulu nnyo nayo. Katovanti, obadde ogamba nti kyandibadde kirungi omuntu n'agenda mu kkanisa. Kyogezaako ogamba bano abagenda ewa DC, bamutya DC omukalasa. Like, kyebuba bufumbo, Katonda batabusiirinzeeko. Kisinziira ku nzikirizayo. Nze okukkiriza okwange kuŋŋamba kikulu nnyo okufuna siirwe. Kubanga omanyi lwaki nkugamba nti kikulu? Kubanga ye yakitandika, sinze nakitandika. Ye yakitandika. Ye yaleetera amaaso gange okulaba omuwala ono ne nga nti omuwala ono ye tewali mulala. Era yazza kizimba. Era ne ku lubereberye bw'abanga ye yakitandika. Omanyi omuzadde yenna olunaku olumu alowooza nti muwala we ajja kuleeta omwami ewaka. Kakati kuba mwakafaananyi nga muwala wo asituse n'agenda n'omuntu ne babeere olifuna emirembe mu bulamu obwo. Omuzadde tekikusanyusa. Kakati bw'aba oli eyantonda nga ye yayiya n'ampa n'omukyala naye kijja musanyusa nnyo okugenda okumwanjulira nti owange ekirungi kiikino. Lwaki nkiraga bali abalala abeeri ne sikiraga ono? Ndoza tegedde mukwano gwange ali eyo osobola okwawulamu kisinza ku nzikirizayo Evan bw'atugambye oba ogenda wa DC omukalasa oba ogenda mu kkanisa ne Katonda n'asiiringayo marriage n'obeera is what it say omusajja abeera favored. N'ofuna favor from God kubanga ng'ofunye ekintu ekirungi. Evan oyogedde ku search ne appreciation. Kati maze okusiima omwami wange tanafuuka mwami but maze okusiima omwana mulenzi mwagadde. Bintu ki benyinza okutunira ebirala ebiri outside the appreciation? Katugambe education, finances, ebintu ebyo watifu nfunye omwami bambi talina ssente oba teyasomanga nze kiyinza okutwafectinga mu bufumbo bwaffe oba tekimatale. Ebintu ebyo olw'okubanga munno omwagala nze kakati nja kukuwa ekyokulabirako ekimu ku bintu ebirala bye natunula bye nalina ku lukalala part of appreciation
nayagala omukyala omuyivu nti njagala nsome nga naye bw'asoma. Kakati mu mukwano gwaffe wano nga tutandise okunyumyamu, tutandise courtship. Manya we wali obuzibu abantu batuuka mu courtship ebintu bibatabukako. Mu courtship ne tutandika okujja ne mwana munange ku biki ebikunyumira. Nyumirwa kino kyate mu bigambo eby'okusoma. Kubanga mu courtship awo tutandise okuteekerateekera obufumbo bwaffe. Abantu abasinga mu courtship ate bakoleramu bidala. Okananga bibalemye. Kakati nga maze okusiima, bwe mala okusiima kila tuyingidde courtship. Omaze okusiima olwo oyingidde courtship. Ya kubanga bali abalala bonna tukyabalaba. Olonzeeyo omu. Gwe appreciatinga kakati awo we tutandikira. Kakati munnange nze nno nayagala nnyo omuntu omuyivu. Kakati lwaki toddayo n'olusoma? Wadde oyagala omuyivu nze sibisobola. Ebitabo nina we nabikomya. Nze njagala alina ensimbi naye nze munnange okukakalukana buli lunaku n'ozuukuka sibisobola. Okiraba? By the way, decisions ez'okwawukana n'abantu awo zirina okubeera mu courtship. Kubanga ndeese kyenjagala mu ggwe naye you're not willing to compromise. Exactly. Okay. Ate mbagamba no Joy wansanga ndi bwe nti bw'oba njagala nga bwe ndi ate ekyo ebiseera nga tukikozesa ogamba wansanga nga ndi bwe nti bw'oba nga oli buli okusigala nange olina okundekerayo. Ogwo si mukwano. Ogwo si mukwano kubanga bw'oba wansiima nina bye njagala okukwongerako naawe olina by'olina okunyongerako. So there must be room to adjust. Bw'oba tokkiririza kugamba bw'oba oyagala obeere mu fixa awo wali bw'oba obeera munnange awo mubite. Kubanga obufumbo buno bwe tuyingiramu tukula. Nze nyinza okukuwa ekyokulabirako. Nze nakasitamba nga nayambadde n'enfuluma that is all. Mukyala wange bw'ayingira mu bulamu bwange n'agamba ssebo essaati eyo temakinze na musikyo. Bijjeewo. Naye wansanga bwe nti bwe nyambala. Kakati kiki ekikulowoozesa? Mba simuwadde role. Kubanga appreciation kiddayo ku kiri kye nakugambye. Kubanga appreciation awo weeviirayo aga nti bw'oyamba essaati eno n'ogiterako empale eno n'oteekako neki awo kijja kunyuma. Kakati essanyu liba lizze gy'ali. Naye kati lwaki nzibira essanyu eryo ne ŋŋamba nze wansanga nyambala bwe nti era siyinza kukyusa kino kye wansanga nkola. Nedda. Awo okwagala kuli kuba tekuvuddeeyo. Okwagala kwerekeriza kati ekyo toyagala kukifiirwa omukisa ogwo toyagala gufiirwa. Kikwasa ennaku ng'osanze omuntu ekyamazima mugezaako mugamba no but Moses kino kyenjagala obeere. Naye Moses nagamba Joy sisobola kukyuka. Kati ndoza tegedde mukwano gwange abadde mu situation eyo bw'obanga oli mu courtship n'omuntu ng'ogezaako omulaga ekintu nga tali willing ku adjustinga mukwano gwange run for your life because tebali kigenda kukyuka. Evandi bw'atugambye ndigezaako okutegeeza Evandi ayogedde. Naye ate nga ekyo kyoyogedde kituufu. Era bwe tuba tuteekateeka abafumbuzi abantu nkibagamba nnyo. Omuntu ky'anaabeera mu bufumbo okirabira wano. Mu courtship awo ojja kulaba omuntu omukyafu ojja kumulabira awo. Kyova olaba nze abantu bagamba courtship ebeera critical stage nnene nnyo mu bulamu bwo. Kati Evans, speaking of Uganda ekyo omuntu ky'anaabeera mu bufumbo okirabira wano. Abaana ab'obwami n'ab'obulenzi tulwashinze nnyo mu courtship skippinga courtship. Omuntu yandibadde mu courtship for how long? Okusobola okutegeera nti Joy mukyafu oba Joy tayagala bantu ebintu ebyo. Ebbanga eryo
siyinza kugamba nti lya myezi 2 lya myezi 3 lya myaka emeka kiddayo ku lupapula lululi olwa search ti bwe nali ntunula nagamba njagala omuntu afaanana bw'ati ne bw'ati kakati katuddeyo yaŋŋambye ayagala katonda agenda n'asabako agenda n'akuŋŋaanako kakati period eyo eya courtship mwenja okutegeerera kaŋŋenda ntunulako mukubidde kasimuuliridde nti nagenze kukuŋŋaana nga ŋŋenda okukuŋŋaana gye yagenze kakati bwe ŋŋendayo nga ntunula akwatagana atya n'abantu bakuŋŋaana nabo ayogera atya nabo kankubulire omutima ennaku zino abantu tubyonoonyi naye omutima bwe gutuukira okusiima omuntu n'ogamba nti yoyo oba okoze kye tuyita study and study is not one day kyova olaba omuntu abuusa obubuusi lunaku lumu atuuka eyo ng'ebintu bikole ki balina gwenjogera naye nga twogera ku love at first sight ogambye weetaaga okubanga omuntu omusitadinze kati ekyo tukifiise nti ndabye Moses, oh my god, Moses alabika bulungi musajja mwanvu njagala nnyo omusajja omuddugavu buli kimu akirina ekyo kiba tukifiise first sight ezo no nandikugambye nti njogera z'abazungu kubanga edda nedda ne bazadde baffe bwe baatunoonyerezanga abakyala baatwalanga obudde bwabwe ava mu maka ki beeyisa batya sisuubira nti waliyo omuzadde yagolokoka bagende n'oyo yeetegereza okwetegereza kikulu kyova olaba nze first sight eyo sigikiririzaamu nze nga nze nange just for a record nange sikiriza mu love at first sight mba nyetala neetegereza omuntu kati neyanziza ekyo kize as by the way kati wadde okyatugamba ku omuntu byayinza okwetegereza finances kitandika era kiddayo ku kiri omuntu yenna by the way ebintu ebikwatagana n'ensimbi sooka omuleke omutunuulire ensimbi zazikwata ati awo wotandikira nze munnange teri lunaku mu courtship yaffe yonna even date teyambuzaako kigambo n'ekyo ekikwatagana n'ensimbi naye nze bwali buvunaanyizibwa bwange okutula naye ne mugamba nti munnange nno omanyi akantu kenfuna kali bwe kati ne bwe kati kakati awo n'atandika okumbuuza kubanga gwe weewo bw'onajja gye ndi nekugamba sente zo zikwata otya kiki ekijja okusooka okujja mu birowoozo ono musuubuzi kyekimu n'ebintu ebirala mmotoka mayumba biki kwegamba toforcinga muntu kukubula kwegamba omuntu ka volunteering information kubanga okwo kwekwagala yes that's a good one nozo kitegete muntu buuza sente zetukola agacho range tubitegedde ebyo katugere about sex sex ayingira muwa sijja kulimba abavubuka oba abantu ba datinga ennaku zino jumping into sex before even marriage kikyo kyogerako ekyo ekyo kibuuzo kirungi nnyo kubanga ezo ze mistakes zetukola era nsekerera nnyo abavubuka kuba bagamba nti anti munange olina okusooka weegendereza olabe oba binaakola kakati bw'oba ng'olabye nti binaakola kiki ky'onaaba olindirira ku honeymoon era oluusi nze bwe mba nteekateeka abafumbo oba tugeze babadde babiri bagamba munange sooka kuddeko eri n'olyaddeko eri you must be expecting something naye kakati bwonna bw'oba obirabye wano mu courtship byonna honeymoon yaki tokyalinayo k'osuubira omuvubuka ajja kugamba naye joy era ne ku honeymoon I will be the same person
Gwe kaakati njagala okuba ekifaananyi. Oli akugambye ngenda kukuwa ekintu Joy, ngenda kukuwa ekirabo. Kaakati n'agenda mu dduuka okugula ekirabo, n'akikuba ekifaananyi, n'akikuweereza kyekino ekirabo kye ngenda okuwa. Ekyo kiba kikyali kirabo. Sex is a gift. Sex is a gift. Twagala otuuke olunaku lwo olw'embaga. Ogambe, kino kyekibadde ki? Kwegamba, sex is like, nkugambe ki? Kabanga ka sweet. Kogamba omwana nti, mwana wange, genda oyire wali. Bw'ona amala okwerawo nja kukuwa ka sweet. Okirabye? Kakati, that is sex. It should be the climax of this whole journey of dating, courting, kakati in marriage. We climax it. But ogenda kusanga abawala bana abalenzi ngagamba sisobola kulinda muwala for 2 years. Kiki ennyingo ekyo? Oba tomwagala. Atakulinze okumala bbanga limu datinze courtship to marriage aba takwagala. Yes, aba akwetaagako mubiri gwo. Yeah. Yes. So tukitegedde ab'obuwala katobani. Omuntu nga messing up before asobola okutandika afresh, right? Yes. Omanyi mu bulamu buno ffenna tukola ensobi. Naye kibanga omwana okugwa n'ava katebe n'agwa wali wansi. N'abeera awo n'akaaba, maama ngudde. Omwana oyo nze bwe musanga mukuba kibooko. Kubanga tekitegeeza nti bw'ogudde bw'ogenda okubeera osobola okusituka. Ekimu ku bintu bye ŋŋamba abavubuka nti bw'oba omanyi obulamu bwo tebubadde bulungi. Eno courtship, kyokugamba nkuzaayo courtship nkulu nnyo. Munne mutegeeze nti munnange nno ebintu bibadde bwe biti ne bwe biti. Natambula bwe nti ne bwe nti. Ky'obadde olindira kiyinza okuba nga si kyekyo. Naye ku lulwo nasalawo ebirala biri byonna ne mbiggalawo. Ntunuulire ggwe. Ekyo kikola amakulu. Ekyo kikola amakulu. Era okuggyako ng'oli takwagala ajja kutunuulira afresh. Ng'asabuukuludde emmotoka empya. Yes. And that's the most important thing. Mu bulamu bwaffe nti munno omutunuulira otya. Ekyo kikulu nnyo. So that's where honesty comes in. Kubanga nyinza okubanga na messing up before nga nsanze omuvubuka mupya mugambi ngenda kulinda. Naye ate simunyonyodde bye nayitamu emabega. So honest wegiraawo. Just be open. Munno mugambe nti munnaye Moses nayagalako ku gundi ne gundi. Na messing up. Naye kulolwo nga luvali bwatugambye tugenda tandika bupya. Omanyi ekyo kyekizimba kye tuyita okiyise honest oba trust. Nti nze munnange bwe namulaba ne mutuuza ne mugamba bonaaba onaagenda nange nze kino nze kino nze kino nze kino. Are you willing to go with me? Saagala obeere surprised. Era ffe tetwakikozesa nnyo mu time yaffe ya coaching. We don't surprise each other. Surprise gye njogerako si eno nkuleeteddeyo akalabo kano. Nedda eyo that's okay. Naye okuwulira nti munnange oyo nno gw'ogenda naye ali bwati ne bwati bulijjo obadde tomanyi. Bukimu wakiteekawo. Nakimuteekerawo ne mugamba oyo I had a crush on that one. Oli kyali bwekiti ne bwekiti. N'amanya nti gwagenda naye si malayika naye ate muntu akkiriza mu kumukkiririzaamu. That's very important. Kubanga singa mukweka ebintu n'agenda n'amanya ekintu sayidi eri ewalala. Kyera munange oyo nno gw'ogenda naye ali bwati ne bwati. Nze ne tutuuka mu bufumbo ne bwe ndi mugamba ki ajja gamba olaba kiri teyakiŋŋamba. Olowooza bino ebirala n'abiŋŋamba. Be buwola be batambulizaako zi kamera. Mu mmotoka bamutezeemu obugundi lwakubanga waliwo bye yakweka byagaana okugjayo at the beginning. Abazadde fiya yaabwe mwana kufuna lubuto. Naye kyate batutuuza
my dad and my mom batuuza naye abasinga obungi ne waba akutuuzizza tagenda into details kati we just go out in the world taata nkyagala nfune lubuto nzalire ku lujja but is that all magezi tugenza okuwa abazadde mu kuyamba abaana into nga tugenda oddayitinga nga tukuze omuzadde yenna alina okubeera n'omukwano n'omwana we awo kitandikira nze nkuwa ekyokulabirako bwe natandika okulowooza ku bintu bino ebyabawala taata namugwikirizanga alina waavuga gy'alaga nimugamba munange nno nalabyeyo kano kakati olwo mu mmotoka ne tutandika okunyumya mutabani wange ebyo ndobo kakati olina kutunula wano olina kukola bwoti ne bwoti naye obuzibu bwe tusanze nti one abazadde baffe ku mulembe gwe tukuliddeko abazadde baffe oba oli awo tebaabuulirirwa nga bwe kyandibadde mu kubuulirirwa omuzadde baamugambanga bugambi tuleeta omwana wano ku lujja nga tebamubuulidde lwaki tolina kuleeta mwana ku lujja kakati naye naakula ng'ekyo kyamanyi era bw'atuuka naawe yengeri yemu gyagenda okukukuzaamu abalala tebaabuulirirwako n'akatono kubanga baatugambanga kakati ensonga gye tubadde twogerako eya sex ebyo tebabyogerako ebyo bya nsonyi okirabye era munange weewunye neero mu kansolingi bwe tuba tuteekateeka abantu mu makanisa kasita oyingira ku topika eyo babula okuyingira ettaka kubanga ekyo kye batugambye ekitegeeza abazadde baffe tebaweereddwa mukisa kutandika kulowooza bulungi ku bintu bino kakati ffe ab'omulembe guno tuweereddwa omukisa information weeri kakati omwana tandika okumuteekateeka muluŋŋamye tomugamba bugambi ebyo tubyogerako tokola bwoti ne bwoti ffe tetwabuulirirwa abaatubuulira be basenga yakubuuliranga ennaku mmeka oluyingirawo kakati muwala wange omwami tebamukuba omwami tebamukola bwe bati ne bwe bati n'ogenda nabyo tolina nakimu nakyo jjukiramu era nze oluusi munawe bwe mba nteekateeka abafumuze bagamba tojja wange nga oyagala nkugatte ng'oyagala nkukansolingire ennaku bbiri kubanga nze nswala nnyo okulaba omuntu gwe nateekateeka ng'ayawukanye ne munne ekyo nze kinzibuwalira njagala tumale akaseera naawe olowoozeemu ate naawe gwogenda okuteekateeka abaana bo twenza tweyanzeege abazadde mutuyambe bannaye temutuuka eyo ate tubaswaze ate tumanyi oba n'okufuna n'okuzaalira ku lujja oba ngenda kulwaninga n'omusajja just anyhow mutuyambe mutubuulire yadde mulowooza nti biswaza naye tebiswaza naawe ayize yambako omulala omuwala omuto akula yeekuume kubanga there's nothing really kyagenda okufunamu kati kyataafuna eri ng'amaze okukula ova ntwenza tweyanzeege mukama omukisa naye akatalekeka nabadde nsoma jo bible yange nensoma it's about sex nti omukazi talina buyinza ku mubiri gwe wabula omusajja n'omusajja naye talina buyinza ku mubiri gwe wabula eri omukyala we nti era balina kwekuuma bombi but in the same way kyagambye do not deprove each other otherwise mugenda kubeera tempted okucheatinga katreva let's assume I'm married to my husband but there's that part of it like I think Oluganda to me it sounds a bit vulgar but okuba nti temumeetinze each other's need in that sex part of it kati omwami wange bw'acheatinga would that be okay kubanga Paul says do not deprove each other otherwise mugenda ending up nga mucheatinze so kikyo kyogerako ekyo kubanga abantu bangi honestly so many marriages zibreakinze up kubanga omusajja tabaddeewo eri mukyala we n'omukyala tabaddeewo eri omwami we
Kakati nno ekyokuddamu obikudde subject number mu bwangu kye nnyinza okukugamba ekireetera ebintu ebiringa ng'ebyo is communication. Era kiddayo ku kiri kye tugambye eky'abazadde. Bw'oyingira mu bufumbo nga olina ensonyi eri munno n'amugamba ntya kirabika mbulamu n'amunyumiza ntya ekyo n'akimutegeeza otya kwegamba omutya naye akutya kakati ekivaamu ng'ogenda opaalira eri. Bwe tuba tukubisa abantu ebirayiro mu kkanisa tubagamba ensonga essatu obufumbo lwaki bwalagirwa, naye esinga obukulu nti abantu abatayinza kubeerera awo bawasenga oba bafumbirwenga. Kiki kye tugezaako okutuukako nti waliwo bwandibadde nga muliro oguli muggwe. Kakati munno faayo nnyo okumula bwe muba mwababiri mukwataganye nga musobola okuwuliziganya kituyita communication. Tajja kusitaavinga oba tajja kugenda kuki fubo kibanga okusaavinga emmere n'oleka emmere ng'esigadde mu seppiki n'ogamba nti tunaatandikira awo enkya ebyenkya byankya. Mu communication yamwe making sure munno are you satisfied, are you okay. Era buvunaanyizibwa bwo gwe ng'omukyala gwe ng'omusajja buvunaanyizibwa bwo okumakinga sure munno amaliridde. Nga bwe nkugambye nti eyo topic mpanvu bwe tugitandika kati tejjako. Oh my God, tugenda kuddako eyo topic because I know there are so many people out there ng'obufumbo bwabwe bwa breaking up just because of that little thing. Right, Reverend? Yeah, kantu katono nnyo. Don't deprive each other like buli omu abeerewo munne. Not even just sexually, but in so many different things, spiritually, mentally, emotionally, socially. Mwebeerewo ate tubeere mu bufumbo nga muli bulungi. Nga natandize nti omukwano gwe guzimba obulamu bwaffe ffenna. Reverend, tuanza tweyanzeeko ebyo ebigambo ebyotubulidde Mukama akuwe omukisa. Reverend, akatale ke ka kusaidiyo oba okagamba abantu oba okakuba nze. Akatale keka nti obufumbo kintu kirungi. Ekyo kyeka kye nnyinza okugamba obufumbo bunyuma era atabuliimu osubwa bingi osubwa bingi. Nkyakusabira nange. Kale twanza tweyanzeege Reverend, nsaba otumireko ku bantu bo batono n'oluvannyuma tugala ku puroguramu yaffe eno olunaku lwaleero. Kutumira bonna abawaayo obudde okulaba programs zino ezizimba. Abo bonna abateekamu obudde mukola ekintu kya muwendo ate ne bannaffe ababitutuusaako mutukola bulungi kubanga mwogera okuzimba community yaffe. Webale nnyo mukwano gwange abadde ku Diaspora TV owulidde Reverend byatugambye. Nsuubira nti buli omu alina kyapiikinzeemu tubikozese ate tubyongereyo nkusaba sharinga video eno omulala asobole okuyigamu naddala abavubuka nga ffe abanoonya oba abali mu courtship oba balowooza n'okudetinga. Ddala n'okujjukiza oba weetaaza ennyumba osobola okutuukirira mwami Kyomuka Sam. Enamba ye y'essimu eri 617-901-8033. Mukubireko omwami oyo afaayo nnyo okufunira ennyumba ate bya Kinnayuganda nga w'obitegeera. So munoonyeeko ajja kuba ng'akuyamba. Webale nnyo kubanga obadde puroguramu eno. Amanya Joy. Mbaagala nnyo Mukama bankumi.